Kadama TV tuzze twewa amagezi ku ngeri gye tusobola okubeera nga tulwanyisaamu endwadde, ku ngeri gye tusobola okubeera nga tulwanyisaamu amagini, amashiitwani g'Abawarabu. Bakadama bangi abagambye nti omuntu osobola okukozesa omunnyo, abalala ne bagamba osobola okukozesa omusulo. Kadama ono olwaleero ayagala kubeera nga asharinga amagezi ge, yagamba katungulu ccumu ate ayinza okubeera ng'asinga ku munnyo okusinziira ku ye engeri ekintu gy'akirabamu. Aye tewabaleeterako ne Kadama we yagamba nti omunnyo nawo gutuuka ekiseera ne gubeera nga gunafuwa, nti omuntu olina okubeera ng'omunnyo guno ogukyusa. Abamu bagamba baguteeka mu busonda, abalala banaaba munaabe, baguteeka wansi wa piro zaabwe. Kasooka tuwulize Kadama ono atunnyonnyole ku nsonga ya katungulu ccumu mu kuwonya endwadde, mu kuwonya amagini n'ebintu ebirala. Mukulu Kadama TV nze nabadde nkugamba nti kirabika babadde bannange bongedde mu ssaayansi. Saava mu buliri ekiro ekyakeesa jjo nga nfa omutwe, nga sirina panado, nga sirina kyakkola. Ne neebaka negaana omutwe nga gunyuma nnyo nnyo. Ne nasanze mu luggya byo naadde saabikunyumirizza. Nagenze okuweereza emboozi yange nga biri mu luggya binyooka, ne baŋŋamba ngende mbiggyeyo. Omwana waabwe yasoose obbibikkula, naye embeera nga si nnungi, ne bamutwala. Kati wanaze okusanga omutwe ogunnuma. Ne ŋŋenda mu ffumbiro kye nakoze, Uganda babadde bandagiridde katungulu ccumu, ne mujjayo ne muteeka emitwetwe, ne neebaka. Omunnyo gubadde gulimu mulumu, naye kituuka ekiseera omunnyo gwo ne guggwaamu amaanyi. Kirabika olina oba okuteekayo omulala. Kati Mukulu Kadama TV katungulu ccumu ye yannyambye, nze gwolaba nafunye obulamu, omutwe saategedde gye gwalaze. Kyaka babadde bongedde mu ssaayansi, amazima bannange bano abantu. Omutwe nga tegunnuma, nga mpulira ntandise okuzolika, ntandise okubeera nga mpulira waya ezimu zigenda, ne ŋŋamba nina okulwanako nga bukyali. Kwe kubeera obulungi, nabusekudde asobole okubeera ng'awulya nnyo, era ne mmuteeka emitwe. Tekatinde bulungi. Neyanziza abaana abampadde amagezi ga katungulu ccumu Mukulu Kadama TV. Y'okwogera nga kirungi, nze mbadde mmanyi munnyo gwokka. Eddoboozi bannange nga njogera nnyo, olwo kati ndimazeeyo. Akasowaani we bangambye ogenda okkaggyayo akabadde kanyooka mu luggya. Omwana waabwe ye yasooseyo twagendedde kumu, oba kitegeera, nze naadde manyi tekanyooka kaweddeko. Omwana yasoose okukabikkula, nange ne nkajjawo nga maze okabikkula, ne ŋŋamba owaaye kasatu bitomedde babiri. Kati ne nkajjayo neefuna we nkateeka ne nkazikiza. Omwana nga naye akabikkudde. Bamututte wano biwala ddaka, oba babadde balaze wanze naawe. Bano abantu babamanyi bye bakola Mukulu Kadama TV. Era babadde bongedde mu ssaayansi omulala, kubanga ennaku zino zonna obalaba nga balina nga bali mu kafubo, oba okitegeera nga bali mu kafubo. Nza bagambye nga tukoze emirundi n'emirundi, omuntu ebintu tebimukwata, twongeremu obwongo obulala. Mukulu Kadama TV omutwe gwannumye, nga guntomedde butomezi obutaligamba nti gwatandikiriza mpola mpola, gunnumye mpola mpola, nti gubadde gwannumye dda, obula sipiidi. Naye munnange akatungulu ccumu yankoledde, neeyanziza bannange. Okwogera kirungi, era bannange abaana nga bali babeere nga tebasirika boogere, babeere babalagirire ku ddagala. Nze mbadde sina kimanyi nti katungulu ccumu akola, nga mmanyi munyogoka era nga gokozesa gwonaaba gokola otya, naye kyaka nagwo kutuuka ekiseera ne guggwaamu amaanyi, guba mulumu gwabaddemu nga guli mu busonda bwonna gye nsula. Neeyanza ssebo, eddoboozi nga njogera nnyo, kati olwo ndimazeeyo bunnange. Mukulu Kadama TV nze nga njogera nnyo bannange, nga njogera. Kirakuba ndirowooza we nabituukiddeko ate ng'amaanyi gabiwedde, kubanga we nafulumye wabweru ne nsooka ne ntuula ku mulyango ng'oluggi nduggadde. Kati omwana wa muganda we n'agenda n'abibikkula mu luggya. Kati bwe yamaze okubibikkula nampita, kale otaale. Ne ŋŋenda ng'amaze omukka gonna ye omuggweeramu, nange ne nkajjawo. Naye era obutono obwabaddeko bwanzigwereddemu, bwaŋŋeezeeko, omutwe ne gunkwata.
naye nga nabadde nkoze nga bulijjo nti nga sisooka bitomera nga bikyanyuuka mbireka ne bimala ozzikira naye ng'omwana yabitomedde nakati tebannadda omwana bamututte mubabi simanyi biddako simanyi